ga leero Chosen Beki gavuddeyo gabadde nga gatambula mu nkuubo Chosen Beki ne dictator Amiru baayawukana leero lwekikonfamingiddwa Chosen Beki ne dictator Amiru baayawukanye mu butongole naye Chosen Beki ono alaga ki waliwo ekitali kituufu gwe nga awangala mu bayimbi era nga okola nabo kale oyinza kyogerako ki ekintu ekyo nga nkyogerako nva wano bwenti Chosen Beki nze gwe mmanyi ku lwange bambi oba ngambe nti ali illiterate okitegeera otegeeza kyawo ali illiterate abantu alimu ekyalo amaalo okyogedde primitivity anti kati awo ogenze wala naye wano tukyanguye si bwe butasoma byonna juli tompakanya ekintu ekyo sebo nze nange mbimanyiimu omuntu yenna kibeeramu ebintu bingi tewasoma oli munnakyalo oli village champion bwebito byonna ekitegeera bibeera wamu kati mukazi wattu yagenda nagwa oba nkiyite ate bambi omusajja oyo naye amwagadde nandi muyise omuyaye we Kampala naye ate gozaddemu abaana abo bonna abaana bana basatu kuba oli tetumubala okitegeera naye nze kyemmanyi kyenawulirako nti Chosen Beki driver we yayagalwa driver we yagambako nti amwagala okitegeera mbu beyagala mbu nono kibibi ekisembayo mbu kyoyo driver era ani n'atabuka bambi ne bikyankalana Chosen Beki n'amugamba lwaki nkyankaniza obufumbo bwange biki ne babeerawo nga beesika badde eno era ne bamugoba driver nze by the way skando gye nasooka okumanyako emabega naye leero mbadde ku TikTok awo nga nkeberakebera ngenda akasuku agamba Chosen Beki yadde agenda mononera buki obwembu yamukubidde essimu okitegeera nga akaaba biki oba okitegeera Chosen Beki mbu yabadde agenda kwononera akasuku obufumbo mbu obufumbo bwe okitegeera naye mbuyambi yadde mba amukubira bambi ndowooza oba amubuliremukko ku nsonga ze ng'omwami bambi alaba akola ki agenda naye bambi kale akakaagala bba waako n'ebintu bikutabukako nawulidde mbu bwenzi mbu ebintu bino birimu obwenzi oba n'oluyimba bwebityo si ate oluyimba olwani I think so nti baawe si ye gundi we si yaani babayita manager we si ye manager we yali manager we n'amala n'amuta ebintu bino bya Chosen Beki na Amir byasooka ne bijitingana Chosen Beki ne Amiru baawukanye ate nti bakyali bonna so namukasa amabulire ago yagaleeta era Amiru n'amusuubiza omusuuyinga kati mu byonna bye twogera tuteekeko mbu anti era bwe kiri mbu okitegeera mbu kuba nange nkugambye nti essaawa eno nange simanyi kiki kituufu kyabaawula nga tuvudde ku kiri kyemmanyiiko ekyomukozi kuba ekya driver kozi ne audio zaaliyo ku mikutu gino gye mugatta bantu nga omukozi akubira Chosen Beki yogera amazima omwana oyo biki oba okitegeera naye omwana omuto asembayo oba ono gwe bazzizzaako asembayo baby okitegeera olubuto olwo lwali lwa driver ate lwali lwa driver ne bimala ne bizuka mbu amwesibako bwesibi okitegeera awo n'omwami naddayo ne batandika obbeera bonna nazzeemu biwulyambu ate baayawukana dda okitegeera nga Chosen Beki bambi akaaba bambi laavu kati oba illiterate bwamuggwamu tebumuggwa naye bambi oba si bwe bo kubanga bambi laavu omanyi laavu ekozesa ebintu bingi naye nedda Chosen Beki alimu illiterate alimu illiterate ajjukano ng'agenda oyafuna visa yawa yali ya Dubai bannange yasanyuka n'agikuba ebifaananyi n'akuba passport n'akuba air ticket n'agenda ku kisaawe walaga gy'alaga bwakola atya mu nnyonyi wonna ne mutoyaka yakuba ebifaananyi ekyo kyonna bakiyita illiterate baako kyoyongerako illiterate gaalo Chosen Beki kasobera n'amala ebyo by'olaba naye bambi kale nga tuvudde mu ekyo bambi kaayagala nnyo omusajja waako oba okitegeera naye mu byonna ebiriwo nze bambi njagala baddiŋŋane
Dictator Miru naye abadde muntu ayagadde Chosen Becky because abantu bavaayo nnyo ne boogera ayagala mufunirako linnya bitya ne Dictator Miru ebyo byonna ebigambo n'abisirikira n'agamba njagala muntu wange kalati obudde buno ate baayawukanye kiruma Juli kiruma naye baamize kyenkusaba taata sonyiwa byonna byonna ebyasoba sonyiwa Chosen Becky muddemu muteese bulungi kuba kamaama ebyaddala kakwagala ate tekalina buzibu muve mu bigambo eby'abantu mpozi nga muneewa mukwata lweni andedi okitegeera awo munnange tuyinza obutamanya nnyo byamunda by'abafumbo nga mutulagako bino bye mwagala tumanye osega naye nga watabawo kyamaanyi nnyo musaasire abaana bammwe be muzadde Juli kifaananyi ky'abaana nze nyiza obesa eno nina akaana kamu naye muli newemba njagala okutabuka nze omumanyi ndi kibanda okitegeera naye wentunulira akaana kange neŋŋamba nedda kanzikakkana omwana ng'agenda kkula atya nze wessiri oba waatali maama we na taata we okitegeera byonna bibaawo ne twekola obusolosolo ne twekola biki naye ekintu ekikukaka ne famire kati ate mwe temulina mwana omulina abaana basatu bana kubanga kati nawe kennyini Dictator Mill oyo omwana Chosen Becky gwayina mwana wo kati kuba kati gwe gwayita dadi okitegeera muyina abaana bana mwebuulirire ng'abantu abakulu mukwasaganye maama ne taata kuba tekinyuma nnyo gwe kukuwa custody ne bagamba nti abaana gwe basigaze oba ono basigaze babaweeko tayimu mbugo wona bweyagala co-parenting okay babawe co-parenting nti gwe omwana ojja munonanga ku ssomero ogenda omulabeko omala okole booti ojja muzza ku ssomero ate biki baana be mubonyaabonya mubeere bantu bakulu. Chosen Becky ono bamwogerako ku nsonga zino ez'emikolo nti olumu bwe bamuyita oba bwe bamubuukinga olumu abantu abamu abayisamu amaaso ensonga eri etya because nze ndaba kamaama kali hambo. Juli toolereza abantu nze eddako nakolakoko ku mugole ne mpulira nga bacomplaininga Chosen Becky ebiseera bye yali yakatandika ofuuka ow'amaanyi okitegeera bambi omukyala yamuwa sente ze mbu miliyoni 2 okitegeera ne balinda bambi amufulumye kamaama ne kalinda ate nga bambi nawulira gamba yamuddamu nga bubi okitegeera mbu yamuddamu nga bubi naye munaye tomanya ebyo byabwe okitegeera naye nga abayimbi bambi muwe nnyo emikolo gy'abantu ekitiibwa omuntu waba akuwadde ssente ojja oyimbe ku mukolo gwe bambi mu respecting aba yakutte akasente ke mu bulumi n'akakuwa ojja omuyimbira ennyimba zo z'abayagala naye omukolo ekintu bwe kityo enkeera agenda funa omugole amugambe mbadde njagala kuleeta muyimbi bw'ati ajja mugaa totawaana ekisiraani ekyo kyankola bwe kisine bwe kiti bambi temwevumaganya mube nga omukyala Molini Nantume mukyala mulungi nnyo oyo tadisappointinga mulimu gwa muntu atera waba taakole akugamba nti sijja kukola nina omulimu bwe guti mpozi nga ononzikiriza otuuka obudde bwe buti okitegeera naye kibi nnyo okudisappointinga omugole bambi olunaku olwo luba lumu mukwano luba lumu bambi musaasire abantu ababawa ssente zaabwe okitegeera baservice provider mwenna bakola kweja emikolo bwe bityo kakubeere kuziika kakubeere kola ki ng'oli akuwadde omulimu nti ye gwe agenda okukola ku kino gwe ogenda okukola ku kino gwe ogenda okukola makeup gwe ogenda okukola ku kino bannange time is money kitegeera ate obwesigwa bwe businga mu kintu kino kitegeera kati Chosen Becky nze nawulira ekintu ekyo nenyiigamu kitegeera naye bambi ngenda owulira mbu sente yasindiseeko bitundu yabaddiza zibaddiza kati ne bafuna omulala ate sawa eyo ogenda mumugjawa naawe Juli oba togenda mumugja omukolo guba olwo gugenze kitegeera omugole total oba omutidde olunaku lwe sweetheart okitegeera oba omutidde olunaku lwe era wekyakoma ndooza nalifandinga akasente